This is Rock Patilla Red in the Danger. Nkweba zako gwe na hiyo kumide kufifijia the news anka hiranga nkwaniri zako maulire gafagol na kurale roka nsubire nti mulibulu njona jimusu nzira. Yasa maulire hagari wakatiga gamanti omukulu yore kaguta Museveni agena kubanga te ayogera ko eria gwanga hena kuzo mwezi nga asa tumulumu omwezi guno gwenyene. Aberenga te ayogera kumbera yomu galo obajite ya lockdown. Wenjogera wana Uganda banji bati deda hiranga maulire agatambula gagamanti bagenda kuongeza yo lockdown. Omukulu amanyiddwa nga Joseph Kabila tango nunu yagena maso kubanga te. Avuganya ku ntebe ya president omwaka guno gwe nyine naye bitayitamo havuddeyo bwatyo naberanga ategeze gwanga nti bana Uganda tebetaga kubanga badizibwa mugalo lwensonga nti buli omu ali essential yukira nti omugalo guno wegubawo bakirizako only essential workers okubaga ate beba kola hembera bwetyo bweyimiridde so far. So yo familia yo mugenzi amanyiddwa nga Majidu Mugwanya yali atemera mu gy'obukulu ana mukaga ngono yali businessman mbitundu ebyennatete era nga yatibwa ennaku z'omwezi nga 15 omwezi guno gwennyini era nga kigambibwa nti abamuta bali ba security operatives era nga bali mu kavuvungano okugezaako kuba nti yali ataasa omukyala abakulu bano gwe bali bagezaako okuwamba nga bamusonseka mu kamotoka kaabwe lwampaka awe bamukubira amasasi agamutirawo. Omusango gwabwe bagwa wabira wabula nga ate bekikwatako omusango babadde bagutwala mpola nga teba fayo okitegeera nga investigations bazikwatira dadala bubi era nga wenjogera omusango ogwo bagwongeddeyo ku DPP muite Director of Public Persecutions gye bagenze maso kubanga te fayiro yabwe bagitwala. Kigambibwa nti kubagena maso kubanga bakuba omwami ono amasasi kwaliko basatu era nga kwabo kwasangiddwako aba CMI babiri hate nga n'omulala tanaba kubanga ali identified. Embeera yo bwetyo kwefaanana abantu bakubwa amasasi encha neggulo twongera okubaga tusabira egwanga lyaffe kubanga ebintu ebifaanako webiti bikyagendera daladala mu maaso. Olunaku lwali lwakosagulo nekutuusaako amawulire g'omukulu amanyiddwa nga Ashraf nga ono y'omu kwabo bakanyama abali mu kibiina kya NUP eyakubibwa era n'ayisibwa bubi nga ava mu kulomba edduwa ya mwannyina yes amanyiddwa nga Kizza Shakira. Bwatyo bwafaanana era nga abo babadde bamukyaliddeko mu ddwaliro embeera gy'alimu egenda eterera naye nga yakubwa bubi nnyo nga bokiwulira. Yes era nga wenjogera essaawa eno ebigezo bya siniya ey'okuna biyite UCE Uganda Certificate of Education bigenda kubanga ate nabyo bifuluma ku lunaku olw'okutaano. Katubasabire abaana abakoze obubi balime kubanga ate betusaako bikyamu nga we twalabye mu bigezo ebyawedde eby'abaana aba primary. So nga ate okuddako ku side eno yes abantu abatategerekese olunaku olw'eggulo bajjidde ku bodaboda be batundu bagenda maaso kubanga ate basula kesi y'omufu nga mwana muto ne bagenda maaso kubanga bagisula wali eri ku ddwaliro e Mulago. Wabula nga ate okobawandiseeko ebigambo eby'enjawulo nga babyolekeza eri omukyala Chalono amanyiddwa nga Dr. Diana Atwine era ng'oyo ye minister w'ebyobulamu nga bagamba nti bakoye enkola ye bamukoye baagala abeere ng'ate awanika ave mu office. Wabula ng'ate wenjogera poliisi egamba nti egenda mu maaso n'okuba ng'ate enoonyereza ku bantu abagenze mu maaso kubanga bakola ekikolwa ekyo. So ng'ate ye Guild President owa Makerere University olunaku olw'eggulo lyennyini yagombeddwamu obwala ng'ali wamu ne bayizi banne abawerako ddala babiri era bwe batyo bateereddwa kabanga lya poliisi ne babeera nga munnange batwalibwa ku poliisi essaawa eno gye bali. Wabula nga bano babadde bakubye ebipande bye babadde boolekedde nabyo ku Ministry of Education nga balina ebintu byabwe bye babanja ng'abantu ekisookera ddala nga bagamba nti baagala functional fee abeere nga avaawo mu kiseera kino eky'omuggalo kubanga bo abayizi tebalaba nsonga lwaki basasula ssente ezo ate nga tebasomye era nga basaba gavumenti egende mu maaso okubanga ate eggulawo university baagala kusoma. Okwo ne bagattako 12% eyaki eya internet eyateekebwawo nayo nga bagamba baagala evewo. So nga ate bagamba nti ne 15% eyongezeddwa mu tuition nayo tebagyagalawo olw'ensonga nti tebalina bye basoma oba tewali kyamaanyi nnyo kye basoma mu biseera bino ate gavumenti egenda mu maaso okubanga eyongeza ebisale by'essomero babeera tebakitegeera. So nno ye Guild President awo yeekumiddemu ogutaaka n'ayolekera ne banne ku Ministry of Education gye babakwatidde ne babeera ng'ate babatwala ku poliisi. Mukasera ke kamu mwana mulenza manyiddwa nga Bobby Yanga nga tumanyi bulungi nnyo nti ono yali akadda okuva mu kkomera yes naye yagenze maaso okubanga ate akubisa ebipande n'abeera ne banne bakwataganako nabaawo ne bagenda maaso okubanga nabo babanja ebintu byabwe babanja bano ku byabadde babanja babadde babanja banna Uganda abakyali mu kkomera abakyasibiddwa nga tebannateebwa ne gye buli eno ate nga ne mu kkooti tebannaba kuleetebwako kulabibwako era nga kwabo kwe kuli Honorable Mubiru kwe kuli Waiza kwe kuli banji nnyo Lutaya
Olivia bonna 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 banji bachali eyo mukomera eranga ne kubimu bibagenze maso kubanga ate babanja babadde babanja emmere nga bagamba nti twagala mmere twagala kawogo sente za nabanja tezatuuka so bwe batyo basobodde okubanga bakikwasaganya mukadde ke kamu ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Sekitoleko Julius fenago tumanyi obulungi gwe bagenda maso kubanga ate badipotinga recently yakwatibwa nabiranga ate atwalibwa ku polisi ya Jinja Road eranga jaggaliddwa sawe no wabula ate baloya be bavudde ne bagenda maso kubanga ate bagamba bali musango guno nti bamute kubanga ennaku ana amo munana zibaina okubanga basibirako omuntu zaweddeyo baberenga ate bamutaba mu presenting emukoti bagenda maso kubanga ate bamweyimirira olinaku olwalero ye omukulu agenda maso kubanga ate akulira ekibiina kya NUP esawe no omukulu amanyiddwa nga Mathias Mpuuga agenze maso kubanga ate achalirako abantu be Kamwokya bali abajira abajirwako ebintu byabwe eranga abamu bafirwamu n'obulamu bwabwe bwati agenze maso kubanga ayogera nabo n'okubagumya n'abatwalira ne kubyokozesa okugezanga emmere era batu ne bazimbirayo ne kubuyumba obuli permanent obuli temporary mwe bagenda okubeera okumala ennaku nkaaga nga bwe balaba ki ekiddako wabula ngaate asinzidde wenyini nagenda maso kubanga ate awanjagira gavumenti egende maso okubako kyekolera abantu bano olwensonga nti bangi tebalina kyakulya tebalina kyakunywa tebalina wakusula embeera gye balimu mbi ddala ddala nga bw'okiwulira yes twongera okubanga ate tubeebaza olw'omutima omudduukirize gwe balina eri abantu baabwe ate iyo mukuru amanyiddwa nga Honorable Muhammad Ssegirinya yavuddeyo bwatyo n'agenda maso kubanga ate agamba nti ye talina maalo ga kuba nti agula mmotoka mpya wabula ensimbi ezo agenda kubanga ate azikozesa mu bantu nga bulijjo bw'azakirambika n'ategeeza nti agenda sigala ng'akozesa emmotoka ye enkadde emanyiddwa nga Rawum UAT yes mu kugenda ku Parliament n'okwasaganya emirimu gye mu bantu baaba bulijjo omukulu oyo bwatyo yagenze maso kubanga ate ategeeza okwo nno yagasseeko kubanga ayanukula ekibuzo ky'abanja abadde bamubuuzanga nti Honorable Ssegirinya ssente zino ozijjawa z'okolamu ebintu bino olw'ensonga nti munnange yagenze maso kubanga ate ayongera ebyuma ebipya ku ddwaliro lino erya Kawempe munnange yakyanukudde n'abategeeza nti ye yatandika okusondera embeera eno kuva dda nga tanaba na kufuuka wansongo ba w'amaanya n'ategeeza nti ku bukadde obusatu bwe yali afuna ng'akyali yalinga kansula yes yalinga asavinga mpola mpola yagatako ne sente zazafuna okuva mu bantu abagenda maso kubanga ate nabo bawaayo obuyambi era n'ategeeza nti katika agenza okubanga afuna miliyoni ssatu abantu be baakweyagala olw'ensonga nti aina omutima omugabi webale nnyo webali ddala Honorable Ssegirinya mukadeke kamu kantu alo omukisa guno okwebaza ba timu Fifi J family mwebale nnyo mwebali ddala ba mikwano omutima omugabi ogwo gwe mulina yes bagenze maso kubanga nabo bekwata wamu ne tusobola okubako ekitono tono kye twakoze okugabira ku bantu abali obubi abali eyo abali enjala Mungu ayongera okubanga ate agaziya enfuna za mweno mitima egifanako bwe gityo asigale nga ajiba kuumiddemu embeera nga batyo bwefaana nangeera abasinga obungi tukya predicting anti omugalo gwandibanga gugenda kudda bana Uganda banji abali eyo bakyalajana ku lwembeera kwegambanga mbi ddala kansoka ate nkutuseeko akatambi k'omukyalo ono agenda maso kubanga alajana tetweyongere mu maaso embeera mbi embeera mbi kaliwe wano yekyekunanyakulya waka omwamali waka takola kabi y'abaana ngyegiyiya kale embeera wano nafuna sente ateeka mu balmani abaana basobole kulya fenna tuli balema waka mwami mulema nze kati njeyiira abaana abaana bali bameka sina abaana mukaaga sente ya gavumenti tetukwine kera gavumenti alere tugoba kubaakulaba kati katube tuyiisa waka tetulina sente yonna etufunya wano netulira bamaka gaffe abasajja bonna bali waka abasajja bajja wano mu tawuni bawagoba polisi agoba abantu kalina ketuli wano sipikansi batugoba polisi abagoba kata bagula ebintu tebaliyo kasola be bajja polisi abagoba mama mpozi ogambye obeerawa njebeera banda njebeera banda binai abakyala n'abaami gamba njulire Sheikh Musa Sinani omulombi w'edduwa ng'ono avumula n'okutangira endwadde ez'enjawulo omuli amajinni ebisiraane bakuba onoonya mulimu mukyala oba mwami weetaaga mukisa olina olutwe n'ebirala bingi nnyo gwamwetaze musange wankulu ku kisaawe oba mukubire ku nnamba y'essimu 0752 95 43 17 oba omuweereze ka meseji ku WhatsApp 0782 79 492 ye Sheikh Musa Sinani tosubwa yangu wawonyezebwe
Echo chiba chifana nchitonotono choino kufuna kumbera abantu jibagina maso kubanga ateva itamu munange jota tukeyo. Na ya toku dako kusaidia na omukura manjidu wanga MC Mariache ya vudeo nagina maso kubanga atena ye ayanukula omukura manjidu wanga Bobby Wine kusonga yo kugambante ye uonyaba yimbi okubanga basa bidiza mkasera kafana kwa wekati. Mariache ya mungambi entia toyogera kuba yimbi ntino basa bidiza abantu balibu bibe taga echo kulia ateva libavwe sawe no soka tiyo basu bida kubanga bakola chi. Obalangira okusabiriza ne nawo oli musabiriza wagena maso kubanga ate osabiriza obululu embera iyo bwetyo bweyimiride SID iyo naye nga nchakuwereza ku FFGS galanga wekumideko atenga gwatana bakubanga osubscribing agena maso belenga osubscribing yes atana bakoyunga ku channel ya Femanyidwa nga PJH Pens tugena maso nokubera ne misomo ejenja ulo mumbera iyo bulamu gena maso kone mu link ngenda jikutera wansawo njipininge atobelenga osubscribing ku channel ya Fe of nene na munomwagara olwensonga ati abanonya kwebali banji nyonyi ni dalata kumira mpera jira bankumira mbagala nyo mwera waa.